ategedde mu mbaga y'Abayudaaya agenda Yerusaalemi gy'agenda okumpi ne wagenda okubeera emikolo waliwo ekidiba. Ekidiba kirimu abalwadde abamu ku bo balema, abalala bazibe, abalala bakiggala, abalala bakateyamba aba buli ngeri, mulimu abatasobola kuva wansi, bali awo mu kidiba. Ekidiba kinene kirimu ebigango 5. Mu bigango mwe muli abalwadde, bakituuma n'erinnya Bethesda. Beth kitegeeza nyumba, Bethesda nyumba y'abanaku. Beth nga bw'olya Bethlehem, Beth Elhem, Beth enyumba, El Katonda, Hem omugaati. Enyumba ya Katonda omuli omugaati ye Bethlehem, ye Bethlehem. Bethlehem Juda kitegeeza enyumba ya Katonda omuli omugaati etenderezesa. Kati azze kiyumba ekirimu ennaku, house of sorrow. Ekimuleese wadde awandiika alaba embaga y'Abayudaaya, naye mayindi ya Yesu gy'olina okunoonyaamu awo kiki ekimuleese, yajja ku kidiba. Bayibuli egamba nti ekidiba kyalimu a multitude of sick people, ogubinja gw'abantu abalwadde. Yesu gwe waalisuubidde nti nga bwe guli gubinja gwonna gwonna ajja gujjirira. Nedda ogenda okumalako sitole, okumalako ennyiriri 11 nga mu gubinja ogunene muvuddemu omuntu omu yekka. Oyo yenze. Yesu yajja nga talaba bantu bangi. Mu gubinja ogwo gwonna alinamu gw'alabamu. Ateekwa okubeera mu paate, ateekwa okubeera mu mbaga. Oyo kiwulidde nti embaga y'Abayudaaya n'abalwadde wano, ekitegeeza nti abalwadde abali wali tebagaana mbaga kubeera wano. Si ggwe waleeta endwadde. Yogera nga bannakampala nti sinze naleeta ennaku. Awo mu biseera eby'embaga y'Abayudaaya waaliwo ekigango nga mulimu abalwadde. Kisoboka gwe okulya embaga yo nga ku muliraano kuliko alwadde. Ne bw'aba ayagala kufa n'afa. Leka kwessa ku gubiina ogunene. Nedda bwe baatugamba nti bambi munyolerwe wamu n'abanyolwa, tebaali tebaga nti naawe lwala kubanga ne munna alwadde. Si kye kitegeeza. Kati nze wano ninawo omusajja omu gwe ndaba, naye mulaba mu multitude, kye kinnuma. Ali mu kibiina ekinene. Olwaleero njagala otegeere nti Katonda bw'atunula bw'ati ogubiina guno gwonna gw'olaba guli wano, ne guli eri gwonna guli. Katonda era atulaba individually, tatulaba nga gubiina gwonna. Era asobola okuga nti Mukasa, Serwadda, Bakiddaawo ne gundi baabaawo. Tayinza kugamba nti abantu bange abo bonna. Nedda ssebo, Katonda tayogera bw'atyo. Katonda ayogerera ddala. Tyolabye ku muddu wange Yobu? Katonda ayawula. Olwaleero Katonda agenda kukulondoba mu kibiina ekinene. Abazungu bakozesa ekigambo hand picking, kukulondoba. Katonda bw'aba ayagala okukolako, okola ku nsonga yo, okola ku mbeera zo, takulabira mu kibiina, tayita gubiina gwonna, ayagala omu. Era nga bwe wazze bw'otyo, Katonda bw'agenda okukolako ekyamagero kikyo ku bubwo, n'abeewamwe bakirabe nga kikyo.